Tubaniza ku page ya The Eye of Entebbe. Eye of Entebbe tuina programs nyingi nnyo. Tuina urban farming, tuina Inspire Her, tuina The Eye Talk Show. Ngeno gye tulimu olwaleero. Era tuina ne Worship Corner ebira bwa Sunday. Twafunye omukisa ne bannaffe abali ku YouTube. Twaguddewo page, twaguddewo channel ku YouTube. Era olunaku lwaleero tuli wano ku via nga bulijjo otera okubeera otera okukwatira programu yaffe eno erya The Eye Talk Show. Via Entebbe erina services nyingi nnyo eziyamba obulamu bwo oba ezikuyamba. Muzo mulimu lunch, mulimu breakfast, mulimu lunch, beds, mulimu ebintu bingi. Ng'oyinza okuba oli tourist oba ng'ovuddeko mu bitundu ebyenjawulo, ovuddeko wabweru wa Uganda, ng'olina mikwano gyo giva wabweru wa Uganda, nga bazze banoonya ow'okukola ki, ow'okusula. Via Entebbe weeri, era nga via eri buwamu. Mbasaba ab'emikwano mujje ku via ate era bonna agamba nti akalango nakawulidde ku The Eye of Entebbe bajja kusalyako ku miwendo. Twatandisewo projekiti yaffe eno Nawumba Chakula. Oyinza okubeeyo ng'oli munnantebe oba oli munnauganda nga gwe Katonda akuyambye oyina emmere ku mmeeza, oyina engatto mu bigere, oyina ekyokwambala, naye jjukira bannaffe abali mu bitundu byaffe kino eky'Entebbe oba abali mu bitundu byaffe bino bya Uganda. Mulimu nga mukazi wattu talina kyakulya, ayina abaana, ayina ki. The Eye of Entebbe byatunudde ebintu ebyo negamba nti ffe tuyinza okuba tulina akatono ke tulinako, katugatte tuwe ku bannaffe. Era nawe nga tukusaba nti twegatteko tuyambe bannaffe. Ayina olugoye, ayina engatto, ayina omusipi, ayina emmere oba kawunga oba muceere oba bijanjaalo. Twegatteko era ennamba zaffe ez'essimu ziyitaawo, ziri ku mobile money. Ebakubira tukubire ngaffe tujja kubulya buli kimu okuwa update zonna ezikwata ku Nawumba Chakula. Olunaku lwa mu studio zaffe za The Eye of Entebbe tulina omugenyi azze ng'ate munnabyabufuzi era munna bizinensi, ayina ebintu bingi byakola. Kamusabe yeyanjule gye muli, amanya bampita Mugisha Peter mukama wange, weyanjule eri bannantebbe bonna. Sebo bwana Peter moderator wange waleero nkwebaza omukisa gw'ompadde okulabikako mu maaso ga kamera zammwe aba The Eye of Entebbe kweno program ya talk show. Ndi musanyufu nnyo kuba mbadde mbagoberera ku platform ya social media ya Facebook, era nsanyuse nnyo kubanga mwaguddewo ne YouTube channel. Abatali ku Facebook tusobola okukola ki okubalabira. Amanya nze Kasozi Michael, speaker wa Division B era kansala wa Chwafu Central 2021-2026. Program eno ya The Talk Show eyogera nnyo ku bintu ebiri political n'embeera eri mu Entebbe municipality naddala Division B gye ngenda okwogerera kubanze speaker waayo. Era ndi musanyufu okubeera nammwe wano leero. Tusanze okulaba ku gundi yaffe mu studio zaffe nga aba The Eye of Entebbe, era mmanyi ne bannantebbe oba ne banna Division B basanyufu okulaba nga bakulaba ku masimu gaabwe, ku kompyuta zaabwe zonna nga bakulaba. Kimanyi nti basanyufu era ojja kufuna obubaka obwo nti basanyufu. Omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo nti Kasozi Michael yaani? Kasozi Michael yaani kyekibuuzo ky'ombuuzizza. Kasozi Michael nzaalibwa mwami omugenzi Paul Mawanda Lubega n'omukyala Maria Sara bagwana nnyabwe. Ndi musajja yeddira engabi, ndi musajja asibuka emawokota ku kyalo ka Mengo, era nange yeddira ngeye bamu family eya John Lubega baliza kiwa. Abangi bannantebbe gwe mumanyi mwami yawa Eklezia Katolika ettaka n'ezimbawo church mu Chwafu Central. Essaawa ya leero ndi musajja muna business, nkola business ez'enjawulo naddala okulunda enkoko n'okulima. Era bwe nayingira political life yange nsansinkanya abantu bangi okuzimba kyendi essaawa zino ekyokubeera speaker. Tweyanziza Sebo Speaker bana Division B
mulidde speaker wammwe olugendo lwatambudde okujja okubeera ekyo muneeyanjulayo. Mukama wange speaker, mpulidde nti oli musajja munnabyabufuzi. Osobola okutunyonyolako ku lugendo luno lw'ebyobufuzi engeri gy'oluyingidde n'okutuuka wano w'otuuse? Ekibuuzo ky'ombuuzizza biri ebintu bibiri. Waliwo omunnabyabufuzi n'omukulembeze, naye gwe obeesinze nnyo ku kya political journey yange oba ntandika nti okubeera mu byobukulembeze. Okusookera ddala naliko assistant head boy gye nali ku ssomero Lubiri high school. Bwe nava eyo ne ŋŋenda ku University ya Uganda Christian University ne mbeera omukulembeze mu Nkoba za Mbogo. Eyo gye najja obuvumu n'okubeera omusajja omukulembeze mu biki bye nkola. Mu mwaka gwa 2020 bwe nali ndi waka nga tumaze okusoma, nalina ekirooto ekyo ky'okubeerako omukulembeze. Era bwe twatuuka nga ebintu by'okulonda bisembedde, naddala obululu obw'abavubuka ku byalo, natuukirirwa abantu ab'enjawulo nga baagala neeyunge ku lugendo lwabwe oba ku bibiina byabwe. Naye olw'okubanga nali musajja wa Democratic Party nga nte ne family ya Democratic Party, nensalawo okubeera ku tiketi ya Democratic Party. Era twakola n'amaanyi nnyo mu kusomooza ke twayitamu nga n'omuggundo ogwa People Power gwakajja, ne tuwangula ebifo byonna ku Kiwafu Central, kubanga nalinga ku ttiimu yaffe gye twalina sinze yali chairman, nali secretary wa finance. Bwe twawangula ate ne ku byalo ebirala bannaffe bye twakolaga nabo ne bawangula, bannakiwafu Central ne basiima oba abantu ab'enjawulo abantuukirira ne baŋŋamba okubeera kansala waabwe ku Kiwafu Central. Nakkiriza mu mutima omulungi era nange kiri kyambeeramu olw'okuba nti nali naakajja nga siberanko mu bintu ebiri politiko ennyo. Nasooka ne mbaamu okutya, naye gye nakoma okubeera mu bantu n'abantu okwagala kwe balina gye ndi kwandeetera okuba ow'amaanyi, ne nfuna amaanyi mu nze n'abavubuka bannange nga nange banzizaamu essuubi. Then political journey yange ngitandise eva ku ssomero, obukulembeze okubeera omukulembeze ntandikidde mu ssomero ne university, naye okubeera political mbitandise 2020 nga tuyingidde obukulembeze obw'abavubuka ku byalo. Bwentyo bwe natandika olugendo lwange paka wano bwendi kuba speaker, kubanga bwe banondanga ow'abavubuka nga secretary finance, nenzija ne banondanga kansala. Bwe bamala batulonda nga 3 ne batulangirira nga 4. Bwe bamala bwe twalayira nga 19 February, then ne tujja ne batukkiriza okukola ki okulonda speaker ku lunaku lwe twalayira lwennyini. Naye nfuna omukisa nti bakansalazi bonna abali mu division ne bannonda okubeera speaker, era nali musanyufu nnyo olw'ekifo kye nafuna okubeera speaker wa division B. Tuyinza okubuuza oba abantu babiri nga babuuza nti kansala obuvunaanyizibwa bwe ki kati nga gwe okubeera deputy wamala kubeera kansala, kitegeeza ogenda otuuka kuba kansala ng'omanyi nti kansala alina okukola kino nekino nekino nekino, kubanga awo abantu bayinza okukubanja ebitakola ki oba okukubanja ebituufu. Kituufu kyeyogedde Mwami Peter, bantu bangi nnyo batuteekako emirimu egy'enjawulo gye tukola, naye nga nte nga division nze nga speaker nze akubiriza olukiiko oba council ya division B. Nina obuyinza bungi nnyo embeera mu division oba mu chambers, naddala nga full council ekoze eki. Naye ante wenzira eno ku kyalo mbeera kansala nga nkiikirira abantu ku kyalo okwo. Emirimu gye tukola ogusooka okulima enguudo, zino enguudo z'olaba zino ez'ettaka si eza kolansi. Nvunaanyizibwa okulaba oluguudo nti luli mu mbeera ennungi nga balumaintaininze bulungi, era bwe ndaba oluguudo nga teruli mu mbeera nnungi nziruka wa mukama wange kyeyamaanyi ne mugamba oluguudo lunene bali akubuuzira ekibuuzo nti chairperson gundi kansala alina budget erimu oluguudo oba alina budget ekola ki? Nedda kansala talina budget. Kansala walaba oluguudo. Kati ku kanso tubaawo ne komiti ez'enjawulo. Waliwo komiti eya finance, ne wabeerawo ne komiti eya works, ne wabaawo ne komiti business committee nze gye ntwala nga speaker. Etuulako bakyamaani ba zino komiti endala. Kati komiti eya works ffenna gye tulipootinga tibannanga oluguudo luno. Kati bo we batuula nga bannyonnyola ku nsonga
oba nga boogera ku ensonga nga balaba oluguudo balukoledde ki naye kansala nga nze sisina budget kanso tenkolera budget ya tingende nime nedda tukikola waliwo kulondoola nze ndiwo kulondoola n'okutegeera n'okukolera abantu kweta biki ebiruma abantu ku kyalo ku kyenkiikiri kya Kiwafu Central nembireeta naye olwokuba nti ndi speaker wa division B nkiikirira ebyalo 9 mbanga chairman ebyalo ebyo 9 buli wengendayo nange nsobola okutta nembaga abana kino ekyalo kirina ekizibu ekiti ndine kuba ku kyalo kino B. Okay. Kati impudent yoli speaker speaker wa division B mu kitundu ky'Entebbe division B Entebbe tubale tulina ebibiina bibiri nga tulina DP NRM era nga mubeera mu kanso kyemmanyi omuntu agenda okulonda nti kati speaker alese motion abagenda okulonda tulina nti side eno ye NRM oba eno ya DP kati saawa tulinawo omuyaga gwalite ekibiina kya Nuupu tulinawo ne NRM ne DP kati nga gwe kansala ogenda kukola otya okukwata abantu bano kubanga ova mu kibiina kya DP ate bana balaba bava mu NRM Nuupu kati obamatiza nti bannange nga ba kansala tubere kukoze multi division inokufaanana bweti oba bwe twise ekintu tuba bwe tuti ogenda kikola ekyo ekintu kyokola nti kibaawo ekyamazima mwami Peter kyoyogeddeko kituufu bw'otunuulira division oba councils ezibaddeyo emabega mubadde ngamu ekibiina kimu oba tugeze oba n'aba independent nti babadde bavuganya NRM ne Democratic Party naye essaawa ya leero councils ezigenda okuvuganya oba eziriwo essaawa zino mu Entebbe municipality kebe ku municipal council kebe mu division A kebe mu division B mulimu ebibiina bisatu mulimu ekya National Unity Platform Democratic Party ne National Resistance Movement ebibiina biri bisatu speaker obeera omu oba olina okuba nga teweekubira side nyinza okuba nayingira council ku ticket ya Democratic Party nga they are my family naye ate bwembeera mu council nzijamu akasaati kange aka green nenkateeka wali nenyambala ekooti ya black etalaga kibiina kyonna banina okubeera mu council nempuliriza side zonna nendeetawo argument oba okudebatinga okulungi kubanga buli wabeera mu council neweekubira side ey'opposition kubanga mu council tetubeera mu bibiina tubeera ne opposition side naye abantu abali muki kati kambuuzaawo naawe otula mu kokasi kokasi entula mu kokasi kubanga oba otunulira nationwide olaba NRM getuziza kokasi zaayo speaker olanya abeera part of them wali tabeera speaker wali abeera mubaka nti ye mupinti wa NRM tubeera mu council tetubeera babiri tuyinza okubeera mutima nga tulya ndi wa NRM ndi wa DP ndi wa Nuupu naye ate wembeera mu council nina okuba nga sikiraga ekyo kubanga wemansazawo okwekubira side nsobola okwekubira side naye ate mani n'okubira ne bano abantu kubanga nabo balina ebyalo byebakiikirira muna Nuupu muna DP muna NRM byatakola ki kubanga yaba amanyi abantu be kati kyengezaako kunnyonnyola nti bwembeera mu kanso nga ntudde mu chambers nga ntudde mu ntebe yange bano bonna mbatwala nga family buli muntu kyaba ateeseza nina okukiwa respect suubire nti newankubadde nti waliwo ebibiina bingi ku gulandi waliwo ekigenda okubeerawo ekyo kyo nkikoze kubanga wotunulira sijja kunenya speaker kyoba speaker ki okuva lwe baatulonda siddangako neneekweka mu nyumba nti batustoping okukola mbadde ntambula ku ground era bw'ogenda mu division B n'obuuza ku bacancelors oba bahonorable councillors n'obabuuza nti speaker muwuliziganya I take that initiative okubira bacancelors okubabuuza embeera gye balimu n'okubasakira kubanga tubadde mu mbeera ey'okusoomoozebwa twava mu kalulu tewali council yali etudde then nentwala initiative okubanga mbawuliza ntegeera obulamu bwabwe gye buli kiki batambuza essaawa zino okujjako ebibiina olinawo enkolagana ey'obuntu ne bakansalazi bo eyo enkolagana gye njagala okuteekawo okukyusa kubanga ngizimbye enkolagana ge mazima era owulira bonna ba honorable councillors teri n'omwana inako buzibu unless nga oli alina personal urge with me naye nga enkolagana yo weeri era nsaba nnyo Mukama Katonda abeere wakati waffe mu kanso tutambulire wamu tukolere abantu wembuuliza nti kati nga kansala awo lwakuba tudduse ntukola ki nga kansala oba kansala ate la deputy speaker manga speaker not deputy onansonyi okozesa ekigambo ekyo kya deputy speaker wa division B ate era nga gwe kansala wa Lugonjo
wa Chiwafu Central. Kati gogenda kulaga ebintu bibiri. Achievements ki zotuseeko nga kansala ku kitundu kyo ate era nga speaker. Twakamala mu kanso okuva etwalayira tugenda wezaamu emyezi 3. Kanso zaffe bali bazistopinga naddala wano mu Wakiso district. Kanso bazistopinga ne batuwa mandate nga batuwa mandate chairman, speaker ne technical team okukola ki okutakinga over councils kubanga essaawa zino tetuna constitutinga committees za council. Emirimu gibadde gitambula mpola olw'embeera gye tulimu. Naye nga nze speaker essaawa ya leero mu division B tubadde n'ensonga ya kasasiro kubanga mungi. Ekintu kyenyinza okwenyumirizaamu ekya achievement ti natekinza initiative nange okulaba town clerk okubanga basobola okutuleetera emmotoka kasasiro tumukole ki tulwanagana obanga twogerezeganya ne ba town clerk ne technical team okulaba nga kasasiro afuuse ekizibu mu division avaawo oba bamuyoola. Bibadde bingi nnyo bituyitamu era kasasiro badde batandise omuyoola naye olw'okuba kasasiro ow'enkizo gwe tumanya ali mu bitundu eby'ennakiwogo gyogedde kasasiro mbali yakubuuza nga tukyali ku nsonga ya achievements. Kasasiro ono division yeyina omuyoola oba municipality? Municipal council erondoola. Municipal council bw'erondoola kasasi engeri ffe municipal council etukwata ne tuwa emmotoka n'amafuta ne bagamba mukweko ffe tuliwo kulondoola kasasiro oyo bamuyoola bw'oba tebamuyoola tuddayo ku municipal council ne tubagamba municipal council kasasiro tebaganye omuyoola. Kati nga nze speaker nkoze nnyo kati ku kyalo kyange ekya Chiwafu Central kyenkikirira nga kansala ogendayo n'otunuulira nti wabaddengayo issue z'obubbi ngezezaako okugeragezaganya era okubeera obumu ne security organs naddala police eya Kitoro Central police eyo eya Kitoro ti bw'ogendayo essaawa zineene emisango egibaayo tuyinza butandaba mu files ze bayina kubanga misango mingi nnyo gye mbaddemu waliwo emisango gye nalimu egy'obubbi waliwo emisango gye nalimu egya early marriages naddala bano abaana abato kati ngezezaako nnyo okukolawo bond n'aba security organs okubeera nga tukwatagana nga tulwanisa obubbi mu kitundu. Omuntu ayinza okubuuza nti mu kansala oba deputy kiki kyoteeketeekedde banna Chiwafu Central? Bwe mwakyazaako chairman wano owa division B omukulu Sessiondo Richard yababuulira ku bintu bye tuteeseteese nga division. Njagala okubanga tweyamba kasasiro gwe tulabanga ekizibu mu division B ate tufrontinge ba youth abavubuka twatandiseewo ekibiina kyetutuumye Save Lake Victoria Entebbe Development Association nga kigenda kuba kigatta emiruka gyombi. Kati abavubuka bano twagala batandika okubanga balonda kasasiro atavunda okusooka tubenga tulina we tumuteeka kuba avaamu essente mu bino ebya recycling ate tubatwale bayige butya bwe tuyinza okukolamu buno bupots nga kano akali wano maaso akalimu ekimuli tuyinza okusaanusa materials ez'ebigoye ebikadde n'ebiveera basobole okubaako kye bafuna. Bwe tuteekateeka nga division nange kansala oba speaker nina okugendera mu mbeera eyo oba mu nkola eyo. Kati mindset change titusobola okukwata kasasiro omu naddala wa ebintu bino ebivunda netumuteeka ewantu netuleeta abavubuka bano netubaako kyetumukolamu. Twatandiseewo embeera era emabegakaawo twalinako tournament eya kansala bawonga yali ejjayo bitone by'abavubuka naddala mu mupiira naye kati twagala tuleete talent search munoonya abayimbi tujja kukola tournaments ez'enjawulo kubanga bino ebintu byaliwo emabega naye tugenze tubikola ki. Omuntu wagamba talent search tubale tunoonya abasambi ba mupiira bokka oba babasi ba mupiira tunoonya abantu kuba tusobola okufuna n'omwana nga amanyi okuba engoma nga yasinga okuba engoma. Ogenda okulaba ebintu ebibeera China wabeera activities nyingi wabeerayo abakuba engoma wabeerayo abawuzi kati initiative eyo y'okuleeta abantu ti bawuga bakola ki naye tugirina mu programu yaffe era bwe nkwata category tubeera mu category eno yaffe y'abavubuka
ebyo bintu bitumu byetusuubira okukolera ki abantu tuwagala okubeera nga essente zibaweereza ku division okulima enguudo okutumbula enkula y'abantu sente zino ezaddeege waliwo ezibeera za UEP ezibeera ku municipal council abantu bazikozesa bulungi kiki kibalina ozikozesa kubanga nze nagenza abantu basuubiramu proper information ku ezo sente nti onazikozesa booti ne booti kubanga gavumenti egamba sente zino bwe muzibawa kuzirondoola naye twesanga ebiseera ebisinga nga sente zino tebazirondoola abantu bawa bannaabwe sente olina atambula n'agenda naye nga tomulondodde olwokubanga yakotedde information nti nina constitution nina proposal bibino njagala sente n'omukolaki n'omwakinologinga naye ate sente zo nga tozikoze eki tozigoberedde tezigenzeko kyekyo twagala okuleetawo embeera nti mu division nti babawadde sente mulime enguudo sente webaziba mulime enguudo mulondole kampuni oba omuntu gwe bamuwadde okulima enguudo yanziza kubanga mwe maaso gaffe fe abali ena batali mu bukulembeze mulaba nti wano waliwo ekikyamu kiba kitegeeza nti twalonda ki bulungi ekibuuzo ekyakiri nti mukoloni ono ayisizza atya ebyobukulembeze n'ebyensoma ebyobujjanjabi bw'olaba atwisizza atya nga bannantebe ne banna division B abayisizza atya bw'otunuulira embeera gye tuyitamu okuva mu mwaka gwa 2020 coronavirus oba covid-19 emirimu egisinga gyonna yagikutula era gitudde ebintu ebyali bikolebwa emyaka egiyise n'essaawa zino si bwe kiri luli gavumenti yaweerezanga sente ku divisions oba ku municipal council emirimu ne gitambula bulungi naye bw'ogenda n'otunuulira embeera titwakamala emyaka nga 3 enguudo zino tezirimibwa eza tamaka kiraga nti covid-19 yatukosa nga division era ng'akyatukosa naye mu bintu ebimu covid-19 byaleese ogenda n'otunda nti twatandise okulaba kibayita early marriages mu baana abaana babafumbisa eddwaliro lya division eddwaliro lya grade B basooka ne balisiba nga batwalayo balwadde ba covid mu buno obudde bwa corona oba covid-19 si kirwadde kya corona kyokka kye kibadde kiruma abantu abantu baali balwadde before covid-19 nga gye bagenda tulina abalwadde abalina AIDS abalina abalwadde basirimu nga bali ku ddagala tulina abaana bamaama abazaala bonna bazaalirangawa ku grade B kati essaawa ya leero baafulumya ekiwandiiko ekiraga vaccination centers za covid-19 naye nga emu ku zo bagamba grade B ne virus naye toyinza kugamba muntu ava kigungu mujyangu ewa ku grade B wejjanjabise twatekinza initiative twalina RDC ne tumusaba bwaba batandisa okugamba abantu ku lwa covid-19 kuba kati gwe tuliko essaawa zino ffenna gwe tulwanisa batwale nze nabasaba nga speaker tulina ekisaawe ky'omupiira ekigungu waliyo ekisaawe ky'omupiira nga bwe bakola nga bwe bakola mu muyaga ogwasooka gwe twasookeramu nti gavumenti yabulwawo okuteeka abantu negenda nezimba munnakivubu naffe bano basobola okuleeta ebintu byabwe ne babiteeka mu kisaawe kuba tetugenda kubasaba ssente tuno tuyamba abantu bejjanjabise naye nte tulina abana abantu abatali ba covid-19 abalumirwa endwadde endala tebabasootinga kati abantu bano olwala oba olina kudduka mu private hospitals zahayikinga ebisale by'okujjanjaba mu division B oba n'entebe okutwaliza wamu n'entebe wonna ne Uganda wonna era si bye birungi ennyo kati omuntu ono abadde takola gwateeka mu lockdown walwala n'agenda omujjanjaba bwaddukira mu ddwaliro ery'obulwa bwannannyini sente bamusaba sente nnyingi nnyo n'atyayo kakati nze mbadde nsaba RDC bayingire mu bintu bino RDC waali magezi kigoowa okuba tusookwanisa ebintu ebyo ku child labor ne early pregnancy nsaba nnyo era njagala nkozesa omukisa guno okusaba abazadde nti abaana musooke mubatendeke omwana ono gwowadde ebintu nti tegenda otambuze ennyanya genda otambuze obutungulu omwana omuwala tomanyi gy'atambulira ogenda mulondoola otya kubanga ajja tambula gy'anaatambulira gy'ajja osanga abasajja oba abavubuka abagenda omuwabya
omwana oyo ajja kutambula oba abadde waka emyezi 3 ogenda omulaba nga embeera ye ekyuse bwona musangamu olubuto era ojja kujja oddukire wange wa kansala omwana wange bamukoze eki bamutaddemu olubuto naye ate nga wemba namugamba nti mwama toleka mwana mu kutambula bitone nga tomulondedde wandaba bubi kale ate nange wano nyingizeemu kale nange nsobola ozinga emikono nagamba nga tokola ki tusooke tulondoole abazadde abaana bano gwe gye tuba tuma okugenda okutambuza biki kubanga gye bayita mu bikemo bingi nnyo era n'abazadde nabo mbasaba bateeke initiative eyo ey'okulaba nti omwana omutumye mu kitundu ki agenzeewa akomyewo ssaawa mmeka kubanga omwana ojjamu ebintu abitwala abitambuze ekituufu akomyewo ng'abikoze eki ng'abitunze naye nga tomanyi wa gy'akoze eki gy'abitunze oba wa gy'ayise nabaani baakoze eki ayise bantu abatuufu tweyanziza kansala waffe owa sipiika owa division B mumuwulidde awa amagezi nti gwe omuzadde atuma omwana nti weetikke kasooli weetikke ennyaanya akugamba nti sooka weetegereze omwana wagenda okuyita oba gy'ayita wewatuufu gy'atunda ebintu wewatuufu kubanga omwo muvudde abaana baffe okufuna ki embuto ate oga ku kyatuleba n'ekintu kyenfunye ekyakatale abaana bano tubateeka mu butale basobola okukola ki tetuyinza kukwata buli muntu netumutwala mu katale akatale waliko abasuubuzi abakabeeramu era wawulira emivuyo giri mu katale essaawa zino eno gikwennyamiza emabegako awo oba ennaku eziise chairman wa division B yawandikira town clerk RDC ne bekikwatako ku nsonga y'akatale ku mivuyo giri mu katale akatale kalimu specific places oba numbers ezirina okubeera mu katale tetuyinza kukwata buli muntu agende mu katale nti tukutte division B buli muntu agende mu katale naye mulimu abasuubuzi abo babeeramu n'abafunyeemu kati ensonga eno y'abaana bano abatambula be bano abazadde baba baali beeyiya tebali ku nguudo ne tubagamba nedda muve ku nguudo mugende mwewandiise mu katale mulimu abantu abaagaana kale essaawa zino babagoba ku nguudo bagamba twagala twafefuna space mu katale bw'ogenda mu katale abantu akatale bakajjuzza mukyalimu ne spaces naye emivuyo egiri mu katale mingi saawa zino gitugezaako kukola ki okugoberera oba okulondoola n'okukwatako bw'ogenda n'osanga omuntu omu oba abantu 3-4 nga bali ku mudaala gumu nga bagamba fenna baagutuwa wobabuuza ki ekibalaga kikyagwa omu ajja kujja akulaga nti yino risiiti gye bampa omulala ajja kujja akugamba akujulize nti management y'akatale ebaddeko oba eriko oba egenda okuvaako be bampa omudaala guno kale kyengezaako okunyonyola nti emidaala oba nti kyenjagala okuleeta simanyi we bakireeta naye obuvuyo buli mu katale abaana tusaba bateekayo toyinza kukwata mwana buli gwosanze omutwale mu katale nedda that is out kati wadde ogera ku katale noyogera ku bundi ku mivuyo ensonga kyaduleba tugitendeke ebbali osuubira akatale ako mu kisanja kya president Museveni kyabaddeko bazimba obutale obw'enjawulo around Uganda naffe ne tufuna omukisa bannantebe ne batuzimbira akatale ne tax park akatale nga bw'okalabako kazimbibwa ekitongole kya matipa akatale tekazimbibwa ssente nti president akutte ssente n'akola ki yali loan World Bank nejja n'ekola ki ne bazimba akatale ne bagamba abantu abasookerwako ku katale okayingira ti kaabe abeere omuntu ono abatandika akatale ako oba wakalabako akatale ako nga kabitiibi kibyona byonna mabatigali awegati akatale kakakadde ne bagamba nti mwenna mukole ki mujje ne batandika owandiisa abantu abo abantu ne beewandiisa ge mazima era akatale ako ekagwa nga president Museveni akaguddewo bakakwasa municipal council bamukwasa akatale ne wabawo ne market master abeere nkyaji olw'akatale ako ng'amanyi ebitambula mu katale ako wabamala okukabakwasa ba municipal council naffe ate bakajja ne bakahandinga over gye tuli tulondoole emirimu egikola ki egikolebwa mu katale naddala ey'okugaba ebifo ey'okugaba bu stores ey'okugaba bu lockups naye ensonga engeri gye bagikuttemu si nnungi wadde n'akamu n'akeddagala abantu abali mu katale ako ssaawa eno be batuufu abantu abali mu katale essaawa zino mulimu abatuufu n'abatali batuufu mu ngeri gye bafunamu ki emidaala abantu abalimu mu katale abakasookeramu mwebali mulimu n'abatali ki batuufu ogenda nosa issues emu esinza okurising up be bantu okubeera abaana nga bali ku mudaala gumu naye nga obuuza bano abasatu ani abawa
nga bakujuliza management yajja nti nze gundi yeyampa namuwa ssente zange mandate ya government yakana akatale yali yakufuna muntu ono wa wansi kikyo kye tuyise poverty eradication twagala tulwanise embeera embi abantu baffe tubajje mu mbeera embi tubakole ki gavumenti etuzimbidde ekintu ng'ekyo ekituwadde nti mukole eki muddukanye negamba nti nedda emisoso omuntu gy'alina okusasula nti alina osasula emitwalo ebiri ono ali ku mudaala kati otwatwala initiative okuyingira mu katale tulabe mbeera ki eri mu katale eno ne chairman ne bakansalazi abamu twafininga out nti twasanga abantu nga abiri nga bagamba nze bapangisa omudaala emitwalo 6 naye nga si bwe kiri talina sasula mitwalo 6. Okay, bannantebe muwulidde tebakubba akatale bagambye nti ka mitwalo 2 enosasula emitwalo 2 era tolina kuba na balandi road 2 kati faayo okwongera okumanya n'emivuyo gye tuwulira the eye tujagezaako kola nti tutuukayo kufuna information kubanga tulina okulwanyisa ekintu bwe kityo. Speaker, mbadde nkusaba akatalekekako akolunaku lwaleero bana division B twafuna omukisa etufuna abantu abasobola okutujjanjaba mu kaseera kano ke tuyitamu aka COVID-19 aba Hope for Restoration Initiative batuwa omukisa ogwo kutujjanjaba era mu bintu ebimu bye tubadde bye tuyiseemu kana kaseera ke tulimu twatuukirira abantu bano ab'eddwaliro lino ne bakkiriza okukolagana wamu naffe era obeereyo ng'oli muna division B oba oli muna division A ng'olina omuntu wo nga mulwadde osobola okuntuukirira nensobola okutwalawa ku ddwaliro oba osobola ogenda ku ddwaliro eryo eddwaliro eryo lisangibwa oba ogenza eri virus waggulu ku ddwaliro Uganda Virus Research Institute okkiriramu katono nga omugenzi Sambwa ekipande oba osobola okukiraba abantu abo bajjanjaba abantu ku bwereere naye yonna yabadde initiative yaffe bakansalazi bakitaddemu amaanyi okwogerezaganya bali okutuwa services z'obwereere nebaza bama bange bakojja bange ba anti bange mwenna ne baganda bange olw'okumbeererawo okubeera kikyenje essaawa zino neneebaza abantu ba Kiwafu Central bannakiwafu Central banna division B olw'okuyimirira wamu ne munteekamu obwesige embeere kansala wammwe owa Kiwafu Central agenda obba kukiikirira gino emyaka 5. Njagala okwebaza fraternity ya Democratic Party olw'okututeekamu obwesige n'okutuzimba kufuuka ki kye tuli kino kubanga ekiseera kye najjiramu si kyendimu essaawa zino nsobola otutuula wano nenjogera ku ki ekigenda maaso politically n'ekitali kyekintu kya politics nsobola okunyonyola ensonga naye mba sigenze kubuuza muntu kuba kati nange system tandise ogikola ki naye omuntu abatuzimbye abo beba Democratic Party naddala Democratic Party wing ya Entebbe bebaza nnyo naddala chairman waffe Chairman Sekyondo engeri gyatupushingamu era nembasaba tusigale nga tuli kimu kubanga bwe tutakoleganira wamu tetujja kukola mirimu naye bwe tusigala nga tuli wamu tuba tugenda kukola emirimu gitambule. Njagala okwebaza kansala olw'okutwala obudde bwe najja ku studio zaffe za Eye of Entebbe ne banna division B okutwala obudde ne mulonda kansala wammwe asobola okusengeka ensonga nga bwazisengese era nga abasuubiza nti mubisuubiremu ebirungi bingi. Faba the Eye tulina project gye twatandisewo eya Nawuba Kyakula era nga tukuba omulanga guno nti bannantebe ne bannayuganda tugujjumbire tusobole okuyamba bannaffe abali obubi mulimu bannyinaffe oba baganda baffe abatalina byakwambala abatalina kyakulya nga ensula yaabwe embi kubanga wenzijukira guno omulundi gwe twasembyeyo tubaddeko omuntu gwe twakyalidde ntobuza kiki oyinza okuba nga oyagala mufaliso kale mbasaba nti tubeere ekitundu ku ekyo tuyambe bannaffe abali mu kitundu kyaffe ekya Entebbe. Nsigadde nze Mugisha Peter tulabagane ku talk show eddako mwebale nnyo mwebale ddala.